Jebaleko ssebo nze bampita mukunja wa BTFM program musisimuka wano mu Ndobeso. Ekyamazima na obuzibu bwempita mu mbeera eno. Okunja ekyamazima siri mu mbeera nnungi yamu bwange. Ensonga kimeyambisiza programu yo. Abantu bene bakuwuliriza nnyo. Esebo. Naye balikola. Kale sebo. Mazima. Nina omuwala bamuyita Penina. Bamuyitani? Penina, Mwala oyo bannange yazza nkola si ebituufu ebiri awo. Obulumi bungi nsajja munnange. Naye gwe olina obusobozi okusobola okuntuusako ekyo kyenjagala kimu. Nga ddemme nnyo. Nga mwegayirira muwala twagala nanjagala naye ozanya kyankolera. Mutwala mu mbeera yonna ey'okwagalana. Mutwala naalya nanywa naye mugamba nti tugende kusula ewange. Tabunjereere awo atabukirabwo. Maama ayekyanga nasaba sente boda awansabirawo sente za boda. Nkasiriza boda wabuli wajje wange muwe omutwalo gwa kumutwala nakumuzwa. Bali omutwalo kati gwafuuka mitwalo. Buli wajja nemugamba tugende kwetukeka ewange. Maama asabirawo sente za boda. Nazoka nendowooza baasaaga nenyala bajja kuza omukazi ono. Naye baaba neza olaba nga kagenderere. Mbuuza ku bannange awo ndaganye omuwala ono bwemugamba eti boda kati njagala kugenda ekyo buddewo ntifeeko. Munnange omu nakyava ngamba naye omuwala gwoyogerako mumanyi nnyo. Mufumbo amanyi ne ganzibwamu. Nangamba alina omusajja we. Mufumbo oyo omukazi n'obufumbo bumazemu ebbanga tasobola na kuva mu ajja wuwo. Amanyi ne ganzibwamu omukunzi. Ne mugamba oyo kakasa byogera nangamba mufumbo gwe mugezese naye ekyamazima njagala kumanya. Omukyala mufumbo bukunja yaddala mukwano gwange nina. Nganda nze naasiima era nja kwebaza nnyo Kyaika Radio. Kakatolo bw'oma n'amanya nti mufumbo okole ki? Sente bwange. Sente bukuluma. Buli kyaŋŋamba mukunja mpaayo boda tozimanyi na sente. Azibano Mukama Katonda kansabe. Kansabe busabe Mukama Katonda nyambe. Kakati bwonna omanya nti mufumba nti okole ki? Nokonja. Nze n'okutya natidde naye ekyamazima bwe naamanya nti mufumba. Obusente bwange asobola okubutwala butwazi bwekyo nga siddeko nayadde wadde n'akamu n'akettaka. Wanje? Ampa obusente bwange. Tasobola kutwala busente bwange era nja kukambuwala ampa obusente bwange. Sayinza agenda nga tokoze ki? Siriddeko yadde nga tewalina obusente bwange nga siriddeko yadde. Ekitasoboka. Kale beerako kusimu katumanye oba mufumbo. Hello, jebaleko nnyabo. Hello, sibona jebaleko se. Ogamba otya Penina? Jendi ogamba otya se. Eddoboozi nga liringa eritali ya Penina. Yenze. Yegwe? Obadde okyebase? Justin ndi wakankoyemu. Obadde ogamba ki? Anti Justin badde nabye njagala twogere omwami taliiwo. Tasha taliiwo nze wa mwami ani taliiwo.
taliiwo tulinamu nze siri mufumbo. toli mufumbo nali manyi wannimba. Ndeka muna ebyobufumbo mbyagaza nze siri mufumbo ndeka muna. Anti nawe mbadde neewunyiza omuntu akwata essimu ku makya kuno. Ebyobufumbo nabyesonyiwa dda ebintu byesiriiko wadde. Tebiriiko. Anti mbadde manyi wannimba kyokka Penny nankwagala. Njagala? Awula bannaawe. Penina sikulimba buli lwe neebakamba ndowooza ggwe. Awula abasajja. Nkakati mbadde njagala kulabako tugendeko out. Nkwagala by the way njagala kuwasabya ddala. Banna ebyokufumbirwa munnange mbutuufu si byendiko. Kale tujja kweyagalako bweyagaza oba ebyobufumbo si byeliko. Tujja kubeera mu pick and play. Ngani gw'ozanyiramu bw'otyo mbwa ggwe. Ndeebese bagwongulira sabbuuni gwe naabaani nga gw'omanyiira naawe shiya wabula bannange. Ne kale ebyo tubireke nkwagala bya laavu. Njagala kuwasa. Nze siri mu bya laavu. Bya laavu sibisobola siri mu bya laavu. Kale tuneeyagalangako bweyagazi bwe tutyo. Nga tweyagalirawa? Nga tweyagala just nga mbeera naawe nzijjako ewuwo naawe n'ojja ewange bwe tutyo. Wali weekebezaako? Nali neekebeza. Nali neekebezaako. Okkiriza okwekebeza neera ogenda nange neotwekebeza? Nze ate nina obuzibu tujja kgenda. Kati bw'onsanga nga siri mulamu. Tegeeza ki? Bw'onsanga kuba okwekebeza kubamu okuba omulamu n'okuba omulwadde. Kati bw'onsanga ndi mulwadde. Kati gwe weekebezako? Kakati oli otya? Nze saagala munno ekulimba. Nze ndi mulwadde. Wangi? Ndi mulwadde. Ndi ku ddagala lyange. Batugamba kwagala balwadde bannaffe era tubakubirize bamire eddagala. Onaakisobola? Okakasa oli mulwadde? Nze ndi ku ddagala. Kati ate oyagala nkulimbe enfune ki? Saagala kulimba. Amazima nze neekebeza ndi mulamu. Nze ndi mulamu. Kati tonzuuzizaako bulaavu bwo tomanyira ne tonjasamira naawe. Kaakati kye mbadde ŋŋamba? Tonzuuzizaako laavu zo naye tombuulira.